Nabagereka Sylvia Nagginda ono nga kati gwe tuyita eyandibaddenga immediate boss we ye Janet Kembabaz chidamu handola wa Sylvia Nagginda Ruswata ye Janet Kembabaz ya muhandolinga bulungi nabagamba je tugenda pressure genda erinya information ejja kuvayo bulungi omuntu gwe buli muntu gwe zijja ke kitibo manyati nawe nkutadde kati handola wa Sylvia Nagginda Ruswata ye Janet Kembabaz muchara Museveni era bano bali chiwato na musipi tebatengana rensonga anti mission ya bajimanyi na ye nyabo muchara Sylvia na Ruswata Nagginda okutambula na abalangira tekufula mulangira okutambula na bambeja tekufula mu mbeja okusula mu garage tekufula motoka ate nokulwa ku nyumba za landlord tekufula nyinizo kubanga naye yazizimba ngazagala mwensimbi okutitibya no kulya munsi olukwe olw'ensimbi zoyagala manyina ebagendo kikola kino bajja kuddako ggwe oba oyagala oba tuyagala ndowooza wiikinga bbiri wiikinga emu emabega obadde wasolobya ku bigere n'ofulumamu era ndowooza obadde oli mu kulya bulamu mu New Mexico badoli mkulia wala mwenye Mexico wali kusebe nengo msaji ya mwleke mabega ndoza wewe unyengili jefuna mwenye information ya kuatako na ye nsibu etyo chili ya tabala chile nasiga dewaka wichi ndoza nge mwenye chitundo wichi mwenye chitundo wade New Mexico wali mkulia wala na ye chili ya tabala chile nasiga dewaka mchimanyi nti ya koze sokole nsovi takiriza nsovi ya yebele wo kubanga ensobi eyo aba ino jijjawo butyo n'abatasezaalawo mugenzi sa Edward Muteesa oba Ssekabaka Edward Muteesa era baamala bonna bali muluku ne bajjibwawo olw'okuba nti tetuyiga na kusoma kuyiga mu byafaayo nti kasita omuntu akutegeeza ku lukwe n'olukola aba tayagala kuleka obujulizi kati gwali eyo eyeeta mu lukolo okujjawo Ssaabasajja Kabaka kimanye nti bava ku ye bagenda kuddako ggwe kubanga bo mission yabwe tebaleka mujulizi mabega kati mukyala Sylvia na Ruswata Nagginda tujja kulaba ng'okaaba agaggoonya nenga ekituufu ekintu kino kimanyi ggwe wenina wenkwagala wenja okufunira era ggwe nagamba making a sure nti bbaawo eyakuteekako empeta abeera mulamu otherwise ggwe kenaakutandikako si kati na kugamba kuma bao nga mulamu bwechi kulema ensejja kutekano we wati ile ensejja kwewonya uzesia na chentia kuwa sigenda kujia wakusaba mbele ngesi yange yono nekangamoji ya moro kwe sigenda kujia kuwasa mwala wakubanga sisani de chitegena kuluwe nsi yange sora kuluma mbiga mbiyo gina gabi ino kubeira buli aluma mbiga mbiyo gina gabi ya matanka ningen paliza Museveni sitegena kutegena nsitegi na kutegira neke na kukwata ko mse sino nya mekwano sino nya saidi mkuwa information ngabo ujulida ngabo uli anti terimu sawa gina kumampiso msiro motion ya jajiku ujulida kuingize dagaro utegire information kwente kwenjireta terimu duwa gina kumampiso msiro motion baku wewe tenedda ngabwa ino jikuba wajikuba na ikuyina na ibu information seta kakua weta mtu nkubulira na kuteka kupose one for a meanwhile na ye chemu planning wa chitu ukida u nja kujanja kula video nseja kutia